Ate mwetu embeera mu majje yeeyongedde okutabuka olw'omukulu Jeno Muhoozi Kainerugaba n'omukulu Jeno Kayanja okubuzaabuza ensimbi z'abajasi naddala abali ku mawanga nga bagezaako okulwanirira eddembe. PROJOURN Media nagamba gwe nagyosinziira omupya osooka nga n'osubscribinga ate mwetu nonyiga nakade omukadde video osooka nga n'ogilikinga ne tuba nga tweyongerayo. Bajukiza ate mwatu Sheikh Omulala ate na ye yasimye enkola zaffe nagamba yetaaga tumulangireko omukulu Sheikh Luzi mwatu ojja kuba omukeberako era nga naye ensonga ze za kuyamba ku bantu ebyo byennyini ebize bigaana. Basheki bano tebalina buzibu yadde mwatu osobola bachekingako nga sisobola kwesa muntu atali legit nze nga PROJOURN Media soka nenkwe kebeja ati mwatunyibwe nkizula nti mwama kona olwate nenkwesonyiwa na ye esawa zino tebalina buzibu bonna era mwatu osobola okubanga obetanira bakuyambe mu bizibu ebyenjawulo era nga esawa zino tumira kubaana abali e Jordan abali e Saudi Arabia ati mwatu n'abali yonna gye musinziira okubanga ate mufuna updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Mwatu no ensonga z'omukulu Muhoozi tezinnaggwa olw'ensonga nti amagye naddala abaana abali ku mawanga abalwanirira eddembe naddala abaana b'amagye ensangi zino twawulidde waliwo abakubiddwa amasasi era nga biri mu frustrations naye ate bo bavuddeyo ne balaga obutali bumativu bwabwe nga bagamba nti omukulu Muhoozi ono omusimbi gwabwe gwonna ate mwatu abasajja bano bagudaivatinga mu kifo ky'okusasula abaana omusimbi gwonna bagwezibika omuli omukulu Muhoozi ate mwatu n'omulala amanyiddwa nga Jeno Kayanja Muhanga bano nga mwatu sente zonna basobola okubanga ezibaweebwa bazeddiza bweddiza sente ze balina okuwa abaamagye naddala abali ku mawanga abalwana bano bo bazezibika ekikolwa ekitali kirungi era abaamagye balagira ddala obutali bumativu bwabwe olw'ensonga nti bamaze ate ebbanga ddene ng'ate mwatu tebakola ki omusimbi gwabwe tebagufuna bulungi nnyo era nga kigambibwa okuba nti okusinziira ku ripoti eyafulumye waliwo eyabadde akootinga wano ku Echoto International yavuddeyo n'agamba I have been severally informed that soldiers in Somalia have not been paid for the past 9 months. Their money is being misused by Jeno Muhoozi and his uncle Jeno Kayanja Muhanga. Ndozo wulira yeye mbeera ate mwatu ekyagendera ddala maaso naye nga PROJOURN Media tugamba likinga, commentinga, otwera osubscribinge tulabike nti tweyongerayo.